awo gwe omwana ono gwe okusobola okumufuna maama we ye yaba atya nyina gyali gyali nyina gyali era entalo zinasigala amabega era tuwuliziganya munyo ku nsonga n'ez'omwana ebyo byali biwanvu byali biwanvu obaali bagala kulya mwana ono tukola kyonna ekisoboka okumubajjako ne nyina naye mutya nentaasa omwana mutaasa omwana famiry eyo twajiriba ku kyalo kiri kyeyasookeramu ekitali wano gye baava gye baali gye twatandikira otawo nonnalolalo eyo gye nabalumba nga bamaliridde okulya omwana waki w'abaana era jjukira olunaku emu ku biseera ebisasobola kwerabira wali olunaku lwe nakyalayoko mu famiry eyo gwe okuva eno ogenda obakyalemu abasezi nali vudde nengenda mbakyalemu era mukutuukayo nefuula nga ina byeyalesidde omwana waabwe ono naye n'okumulabako obulabe lwali lutalo bansasula ssente 20,000 lwaki twogera ebigambo ebingi ngaomulembe gwajja sooka ndemu kalondo tugende mpola njagala tugende empola wano weetegereze bulungi njagala njogera ebintu bino kati tutuuse mbyogere nga bwebitegeera lwaki zongamba zesasobola kulya nabawulwako kuli mwemulwako yenyama kale mumpe ebiriwo sifudde mube ku mmere jajja gimazima olye ku bintu ebiriyo olyeko jajja bannaye olina kyakkola ekyokukola kyo sinawo kuwakanako basirina era baba bayiyiza balyoke bajjeyo omwana oyo nakasente kaffe okukwate ku mwana nga waliwo akasente kale kakale sina buzibu tewali kasente sina buzibu omwana mumulete mulabeku nako okulya kensabeko obulabe nga tewali kasente ebyo ebirabo nja bireeta temuvaayo jajja oli bulungi eno nga gyobeera nsiko nnyo ensiko ndaba weeri yamaanyi nnyoebya jajja obitegeera mbifuna bulungi abuyambi otiwali buzibu ujja kujja sebo nze nga njagala kutulekera ebintu byotugambye byoleetedde omwana obituwe otabituwa ate kati nnindeko otya oŋŋambye otugambye wano mbuno otuleetedde ebirabo eby'omwana kati ate ogamba nnindeko otya byenjagala mbifune ndyoke tukuwa ebintu byotugambye nedda ebintu webiri sooka obituwe kati tetulina buzibu naffe nati oyagala kulaba mwana ffe tusooka otule ebintu byaffe naffe tuleete omwana tuleete n'emmere ate obusungu buvuddewo tewali busungu sooka oteekaawe ffe naffe tukole byoyagala naye wammwe abakyala ewammwe ddala tebaleetayo ku ntanda owoza entanda ejja teri muntu ayinza kujja nga talina ntanda jajja ono mwana gwenza okulaba mwana wa mwebe nedda tetuganye wa mwebe ate mwebe mukwano gwange tetuganye oba mukwano gwo oba muganda wo eyo webesi tetutamanyi naye ffe twagala bintu kyokka teri kirala kati sooka otuwe ebintu naffe tukole ki tukulage omwana tukuwe byoyagala naye kakati sikufuna bulungi kubanga ndaba embeera gyotaddewo eringa waliwo obuzibu tewali buzibu ate ndaba akuta ejambiya nanti nage njagala bintu byotugaana bintu nenamu ate mulindeko kati osooka otuwe ebintu byotugambye naffe tukole kyoyogala n'omwana akanyama kabuze n'onoolyawo emmere eriwo naye ngaosoosi olinaotulagawo ekigenda maaso yanguwa kuba obudde bugenze sina kyenabakanye ku kyemu
tewali buzibu gwe kwata feche tu jotugambye tu wache tuwagala tali chintu chilala chetuwagala kubanga ero mutima kugona ebirabo biwaletedde omwana bituwo biteekawo naffe tukuletera omwana tukuletera n'emmere gyotusabye naye mukusooka mbadde magaete ebirabo biri mu motoka sooka obiteekawo nafo kule kato sooka ekitegeezo oli mbega ovudde gy'ovudde ng'olina kyoyagala okubeega ekiva mu maka muno kuba tetukumanyi Nedda. Olimbega byokiridde tetunabitegeera. Tetukumanya ogamba nti oli mukwano gwamwebe tetukumanya oyagala mwana omwana omwagazaaki. Nedda kati kati munnange mukwano gwo bwazaala. Bakugamba gundi yazaala. Nero nezinga kanta ndigo olugero njendabo ku muntu yazaala. Naye kitutte bbanga ndowooza nga mukiteesateesaako eyewammwe. Nedda munnange. Nedda ssebo. Olabika olimbega nakwekengedde oba namubbi ngaze kubba mwana waffe sooka oteekaawo ebirabo byokugambye ssebo ekyo kiggwe omanyi munnanga abantu bwe batyo bwe bagonda ate ninde biki wano lunamukwasa omwana ng'atambula ng'agenda n'omwana w'abandi banaatugamba batya ng'omwana bamutu omunaekatibiganye ebirabo oba nembula mbuza ekyo kyakuddamu olabiganye ngamba tibiganye kati biteeke waawo nze kiggwe nze kyenjagala kyokka kiwedde bimpe ebirabo ebyo mbiteekeyo mungi yita kasawo tuleete omwana lwaki tonzikizane ngane mbikima mmotoka nedda ssebo obadde ogenza okuva mu mmotoka ojja wane lwaki tozze nabyo ng'obikutu mbali nyo sooka ogeraganya olugero n'embeera mwe luli okuva mmotoka okusembera otuuka kusalwa jja nga ntambula mpola mpola nedda ssebo awo wano nga totuwadde birabo ne kati maama nga obusungu ate nga bwobususa olwaleero twakoowa bambega mulina bye muzze nga ozze kunoonyereza bye tutamanyi kati ssebo teekaawo ebirabo byo kangende ndeeta omwana naye wemuleete wano nga tolina byoteese wano ojja kundaba ebinaavaamu towejjusa omwana sooka omuleete ye nga bwoŋŋambye kale kammale okumuleeta maama kammale okuleeta omuzzukulu tulabe ebiddako naye wabula kukubikulirako mu kafeesi kokka obuzibu ate nga bwobususa ejjajja tetulansawo jjajja onkanze bulala sikutegeera lansawo muwalawo omukambwe muzibu anti era munnange omwana tabadde okujambi abadde mukambwe mutuufu okubeera omukambwe mukyangazaa mutandikiddewo okubanga munneekengera mugamba simanyanga ndimbega omuntu aza okulaba omwana mukwano gwange mmwebe tubadde tumanyoze kumubba omumutwalire era ogenda mulabako bulabi kafeesi kokka yeyo mwana waffe tomumuwa tomumuwa wamma tomumuwa jagenda n'omwana wa mwana nga akuzi kansitureko ku mwana nedda ssebo tetuyinza kumukuwa nga tetusobola kuwa mwana nga tetuwadde gabagambi ekyano ekirungi ekinene basi kansitulebuko waki sooka oteekaawo ebirabo kasita omulabyeko omwana tetulaba lwaki otugakulaga situlemuka obusituzi kyale tekisoboka nga nze jjajja w'abaana ssebo kati sibitegeera ate otugambye omwana oyagamula bamuwa birabo kati ebirabo byebiruwa ebirabo mbagabe ebireri mu motoka nedda ssebo kati leeta ebirabo bituwe tukuwa omwana ate tetukukkiriza kuvaawo wano ng'oli mu katebe kaawo sigenda mutwala jjajja nedda ssebo kati tukoze tutya tetwagabye otugambye teri kirala okubino nawe wazze nga tomanyi nti olina okujja n'ebintu kange nembikime omumotoka nedda ssebo ate emotoka ngiresekawo wangu kati gwomanyi naye ng'omwana tomututte munzikirize eno ngende mbino tetukukkiriza tetukulinako buzibu naye nga tetumukukwasa nga tewali kasi nedda maama ono yandibanga mbega nga alina ebimuleese ayagala kudduka nga alina kati awaawoza kudduka nga alina watandikira bwe yeetegeka nze sikkiriza neetegeka eyo si yamulee nedda sikkiriza kati olwo tosaana kunzengeza kugenda kujja birabo emumotoka bwakiri mumotoka mulimu birabo lwaki tewazze nagenda n'akwata ebirabo biri nabi sirina bakabe ntambula nabo ze ntambula omu kati awo oli munyazi bunyazi kati olwo nkoze otya maama fetwagala bintu weyiye olabe beera musaasizi naawe nedda ssebo weyiye mu nsawo yoolabe toyinza kukyama wano nga teweyiyize era wamaze tokimanyi noga siyinza kukyama wali nga ndibwere nina okukwata mu nsawo nkole ekigeeta mu maaso kangenda mbeete
Aho bato biina leka we simu ulioko gende. Ade mnange simu cha mbaga cha. Oyinzo jite, oyinzo jire ka, oyinzo jitu ala notoda. Kala simu wakala njiba lengele. Aho, teka we simu, bato ina simu, uto ya gatu wa simu, teka we sete. Utambulo gende. Echo chimala. Ese miyo mjinde kere, kangene mbileji? Wani bilose. Kya msoa kunesi kada chikane, omuru wazema kawano. Nedase. Niba nangi. Kama fete tuwa kaba genyi, yeso ngaru wache tubela ufe. Omuru waze. Teka wa simu ufe tumanyeti ogenze moto kakulieta vipita. Nino mzi wana wabundesi. Rabi kawete geka kuduka. Nedase. Teka wa simu wabato sobola ta. Ziru kaje wete geka mwela kuduka misi. Mabanji togenda sobola teka wa. Chechivola atu kumieno mwano kumuku watako. Tujia musituro inzo. Ada muzikirize na mwachiri. Data lekawa kasimu. Neda sebo. Ada kasimu suwa kareka. Ada mama iza nukua inabi ya recording anga. Yaga atu seti ingile mneda sebo. Chitufu echo. Teka we simu yote ambloge ndi. Eh. Ule ngele abantu wako? Mbale ngele. Oyo siyenze. Eh. Atengo na kutechi so. Bebo. Gwenzo kulekesa mune simu dala. Jiteka o mwewe wana jajaji kuletea. Jajaji kuletea. Kangende watili wali mumudo kange. Neda sebo teka we simu. Tuagala simu. Bato sora teka o sente. Yambe uyambi. Katikale chaka sente choka cho. Nkole eti ankuya ka sente. Teka o sente. Obozi kwa se mama. Ah, uliokentu. Uliokoyu ye jola. Jola. So ina miyado mtima umusasi zidala dala. Neda sebo. Oliva biganye, tugambe tibiganye. Olavi kolina muyayi. Olivu kuna kunga lorida mujambi ya mazima. Nati katiteka wa tambuloge, ndo babiganye yogena chimuti biganye. Echo chiva changu. Kati mkole entia. Kati mkwa sente zuwe mamu. Anja simu ya angina mwe. Na simu ya yonje kengede na ye simu ngamba wani jile seo. E sente wabasi chukule simu jidekei wawo. Mwebaji ajukulete na tuja mugamba. Weye simu njie kengete. Kasita ya kwe sizo kunjio kulabo umwana we. Yee. Mwema nangi. Katuko zututia. Elati chobokola. Chobokola. Wachili kamba waka sente. Wakana ongo msingu. Ngenele tebi ntu ya mwenu. Na ye mama wabu sente weba tulimba te. Mwema kana chobo. Kasente kenkana waba nangi. Minawa mituwa lukumi. Mwote mwenye mwabu sente mwabu. Mwema natubuza ya wale kete sente mwaka. Mituwa lukumi jeninao. Nenda sente. Katuko zente. Yonge lako bato sora teka we simu tambulo gende saga vya kunka ayanya. Wabato oraba nga tochi sora yogela fetu. Kankuwe mituwa lukumi. Neda sebo. Tejimala. Tejimala ejo. Tuagala sente. Dengo kusungu ujo. Tuzono kumbo. Tuzono kumbo alida jambia. Faba tutuwa maje beraza. Nange kajawa vana nzevuchanga wazala mwano nubadi. Yene katonda mumpati. Mbande sika laba nga nga kaba lambo mwano. Jise chivudo kubange jambia reto kuzimu na wanda wanda dala dala. Tuakwe kenge deda. Bato sora ngamati sisobola. Osinga ko. Sisiza buta sobola kujambia joku te mganda wama. Nati teka. Sisiza buta sobola. Teka au. Katikolo buso wazibo na. Katiteka au teduka ya na changu nyo. Kwata sentozi teka au. Chidako chideko. Echo changu. Hala vika na mubi. Nemu nsa umula. Nde jaja siri mubi munangi. Siri mubi. Singa zava demu singa wazita deda. Siri mubi. Ugama ivana ijaja. Mbela je muta demu yeo kunyigiriza. E jambi ya di mase sala sala mweti. Hei. Chechivola atuwa kumiene mmele. Na ya leze ndaba mama. Muno msaja ya ndibanga atuka luviriza. Nde yanka luviri deda. Kumanda bevintu vya tandisi. Mbela jali mwa kwetu kata agenda agenda. Halia umiza. Atengo liuku na ulila jambia. Na ya te mama. Webiwa angabia mpakaze dagalandi yina. Tujiyedi. Kupintu wabata sora tuwa sento wabata simu atu gambe. Chitufu kwecho. Chikola makufu. Na chochi nizokola kwa mama. Awa walaba. Hei. Bantu lugunya. Ede sendeza ngebaduka nazo. Bazi dia. He? Na ina inozi sadaka yu. Kulecho na lingo bako. Ojeo mwa. Mama kakati mbanyi. Na bade mbanyi mbuzikize mba waye mituwa lukumi. Neda sebo, tezina lichesi kuyaba. Okulina umana kwa yazo kulabu umana. Nangi, embira yungate mujita. Eku miolinga asa sude jaja. Ngo umana ne mama wete tumwati. Katia haka sende. Ompa, oba nedi. Oba tuote ngaba. Oba ba mganyo kagaba. Yuhi na ye mama wukodoguli kukwe. Ngo suse omra mzi. Mama. Ata teziweze. Mama. Echida kwa chimanyi. Wagala. Osinga kwa. Kwa ata. Tata chusa na mwe chisetu. Okola makulu. Ha.
kuwa imiri deno kuyimiri la manya tafo kami dena wansi. Enebera yuwanda. Mba manya. Oba tuwampe sente yogele chochiguo kusingo kubango mkabu umiriza. Sante kanzukuwe kari na ye? Mame wa mwengaba kutende kabubi. Tofo kamira kona wansi. Kubango limusajia. Mama mbu watu wateye mituwa la abili yobaga genda tuyambati. Ono kasuka marumuze mukato na sukafu ni watu ila kawa. Kali. Ali mukawa kawa. Kali. Kasuka tumumuze mukato. Kali. Sima ina kumanya. Jaja. Elazizo. Mbaze mingata ina chesu. Ngazange kubwange. No mwana wa mweta. Sebo zebade tesa. Zikole chizi no. Mwali musa nora kulese. Kazi ina na chizi genda kuko lera angazi. Eee chemba tesa. Nti wali musa nora beria kulese li. Okoze na ye mama, zesisi imia. Omwana anti tomuade na kasendi. Kanokale, kalinga jaja. Kati mungu jake mudadala, ne mudufu mungoze. Kati mungu jake ogenda oba nelida. Omulaba. Ogenda oba nelida. Arami kana mubi. Noza wate mubi, muyaye. Nati mkugande o keri kulezi. Atuyambe buyambi avene mulu jawa fi. Genda, tepijia nakula gaku mwana. Tekisobo katojia mula baku. Novu sente vompade temulika gamba. Wangambia vintuviri mumotoka. Katibino vyo nabia vivude mumotoka. Onduzo na vyo abatu menjogero kati. Wadanzo bate kijeda. Nyinga, chintungwa chizibu nyecho. Kari wenda ilo vila. Ngoro zandimbi ya kusaka. Tenda, tutugenda wana alina mkatona. Katinyaga utumulide, wete kereze vurunje misi ndecho. Ha. Noruta rurali hao. Ola wenzi tukano. Ha. Siga na kuta yoto inza kwa siwa zamano mingi zembita munga kwa babi kuingiza. Omana mwesu. Na wenda za mkato inza kuizwa musagi ya kulivari. Kwa hecha. Kwa mbende. Omwana anze mwagala. Ola mwanga kwa mwana bwanga. Mwesu ni omwana bwanga. Omwana angisena mwana. Mwesebo njia bate matema. Aba kutuke matema. Tutele kane kutuke na kawo mjaka lo mwana bwanga. Mwana bwanga kwa wanu. Tutele na njima na wangenda na wangenda. Mwana bwanga kwa wangu. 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 Let's go.
Tebagenda kutema. Eh? Abadde akutemi. Teyakutema? Olabe nadduka n'omwana. Ha. Olabe emisinde gyali awo. Ah. Obirabe. Magalinde embere bade sinyango enna katono omwana mulabye keso bade ko esa police kujayambisa kubanga embere bade tawuse kwaze tuwerawera ko timu ga batuli banje mbali nyokola chone kisoboka okusoko nga tujoli ne bujjo kulicho sawa mama walio embere tebade nyama nyagati soko tumujjo mu embere bade nzibo nnyo eyo kufana obutanyagwa ne soko nga tutuse ko tutuse katsoko tumuguse ke tumutusa Tulabatenge tukwenda okudira mama we. Nokulaika kantu mu family eno. Nokujisa mama teka. Na Yesu ngazali zifuse nzibu nyo. Basi byange na katono. Mwe bali nyo kubanga mutugoberera. Edwo una labise. Tuwazo kwanga tumujayo. Ebitibade byange. Ebitibade byange. Tujja kunsubira. Ebitagenze bulungi. Yoka nyi mwe bali kubasi matuka. Mana nange emane yanziza kuba mvumukunduka na mwana ono. Kubaka akati. Simanishi chembadenge ndakuza yako mba kubanga sifunye mwana ono. Kati? Sewa tebi wadebi angu, wadebi vinyo. Kati mulamu wange ni tatawe. Tujao tisodo basi matuko. Reso mkatu ino bujulizi. Fisigade tunayua polisi kasaba nageza kwa ukule mirako. Tujia kula bichokula. Tujia kula bisigade ndi vinagiri la polisi. Kwa watu soku wate kake misango. Tujia sudi ndavana mwana wadeba gala mkula kwa hivyo kula vile vichamu. Norecho chukumikirize muko. Ejuni kastuma na mfunye. Awe byali misinde nakufa kwali kufa na kuona. Nyongera kulaga abantu bano nze bitu byo kugamba go bibya lero. Ne bitu kiwamfu. Kati wetegereza kala kano. Olaba kano ono. Bali bafumba. Kati omukyala uyugula bo munene. Oyo yali mukyala wawe. Kati Kankubuza chibuze miaka jokuze. Mvachi zomanyi mu Buganda wano. Mvachi zomanyi mu Buganda wano. Zebalia. Mvwa zetulia. Zetulia. Nganye zemu mwenye. Aha, tiziri iyo. Ono mjala ya teka, omunye mwenye. Ni batavuka nyunga kuchu uri. Olu lweru yombo olu. Bayombe la mwenye. Baati boba gama mbuka, rombo mbuka we. Enyama jebalia. Tegenda muche. Munyo.
kizibu nnyo. Kitegede. Ha. Bantu abo abaonira wa. Jackie. Jackie soko nje. Anya jeko ajeo wanene vaza azije kuchoto. Nze mbadde nze nensanga ngazi kuchoto ngazigenda kalira. Kacho jeko zaachi. Anti mulambadde nze jeko ngazigenda kalira atene nikeranga temuli munyo kwe kuongera mko kumunyo atena ange ndideko. Olideko ani abikuwadde. Wanene tomanyi tuli mtu alino kwefumbira, eh? Anti tosa kufumba bibyo. Ninekanga. Kacho olideko zaacho badde tosa kwefumbira bibyo. Zinemba zange. Olira. Anti oba tosola kuzikwatako zilekanga mchoto wemba azifumbe kuba waliwa masiga amalala. Osolo zikwasaganyanga wemba. Ndaye mulamu abadde ndabye mulamu mbawanga abadde alideko ne nazala wange ne doza ntinage nzikizibo ziliako kwe kutolako ne ndiako kwe kuziteka wansi. Mama ne muganda ebali tebasola kubanga tebasola basola kuziliako naye gwe tosola ziliako osolo kwefumbiranga ebibyo. Obulira. Mulamu ati nze sikirizi bakuziliako. Mama wange asola kuziliako ne muganda wange. Obulira. Gwe osolo kwatanga sepitu nofumbanga ebibyo ebyafe nobivaako. Obulide okuva na lero wesonyiwe ebintu byange kolanga bibyo kati mulamu nzate made temukiriza kumpa kati nzemba nali atakiriza kumpa nedda nyabo nkugambye kati ekyoto biri wa masiga abiri osoro kwata esige ekyoto ekimu noteeka kemba obe mmere ebibyo nofumba ebyange byesonyiwe okuva na lero era gamba bawo akufunira esepiti okuva na lero ezizo ezafe zesonyiwe ne mama Sija kudamu mlamba ansonyi wa. Kato kwenda, ozituwa la mlamu. Tebi kuwata kwa vino vyange. Sija, shaga ambiyeti nyongela mwa mungu. Shaga ambiyeti. Kukebe niko vate zaaji. Kati mbazo nozi iye. Muzi nyimi oziya. Nate nozi wayo muzi iye. Munga mba mfumbe vyange. Katiba chitegeza chesho. Kwa kuwa wada, singo chimanyo. Nenze kwa mwakalabu, nze kwa mwakalabu wabulabi, muba mungu oye lachi mula mdala. Kati, family jenyo gerako. Mkulaze, wali. Webansa bila sente. Wakusa bila sente. Nwaruko nukunjile jambia. Nipaku goba no mwa. Mwarenge demisine jibantu wala. Aulira. Ate kati tukutukomi yao ne omwana bamutabukira nnyo okuyiwo munnyo muchi mumba mva kabula kati nokuziyo basukalachi kati be baba tutukolachi boyogerako kati we bantu tambudo lugendo la kilomita 12 okujja no mchwalo cho size kusaga amafuta age mudoka na bichibi na bena nobude bwita demo tukano oloza ndi mukusaga bisazo oza zego kuso kujja wapi kuno kusona jawo kuno niye dala Bwe baba je bali. Bwache songa tutuzimala. Ko bino byolengeddo che pika pika mze. Ko twandigenze. Bita defense wange. Ni tugenda. Wachiri ni tubakwata. Ni tudda tugonjola ensonga wano. Ko ngambe wano ofisi yange. Wano wetumalire ensonga. Mzee. Okuba kwa tachuli bidele shida nko bisinga boga. Tugenda kiteka tutya. Okukiteka. Ni kampite defense wange. Yetu ali tugenda yo. Tumalo okubalaba. Tugenda. Ogenda kutu kena genda. Yetu genda nga maite sete sebo ronji. Munteka teka yo. Kubanga yetu genda siba hango. Juzi bari wandide no kundia. Juzi wembade mchalo mtu. Muno. Omanya akonti muno wadide mo mtu. Oba genda mbuli hango. Ate simanyi. Yecho. Chilinga chintu chinene. Kakati mzee. Nyezonga sinye yako. Na ye. Nchi yango biyovi ulidoga mba uchi. Kakati nze chemba dengabu. Kwenye namba ya defense. Omukubire.
aje tulabe omuyitire mu ensonga ezo tulabe nga ebintu tubigonjola defense okumu kulira simu sikigana mbade sa okumu kubi kuba muntu yajeze njya mmi munyonyo nga bibigambi mukubi wale kinte dio togera ganye tufuna obyandi kuchalo ko bwe bana maro kulira omwana wo rojo okumenya ndiyo njogera ko ndi serious Mwani wate mnyamba. Nkuhuli na mazima. Uvijabye. Msaba kuyambi kwa. Ya teka defense on it. Tulawe chukula.